Bwe kyakulabirako eri abantu muganda wange neyanza okuba netondera kati mu kamera eno akuli tewanetonda mu maaso ga lujjudde lw'abantu ate nkusonyiye mu buntu. Alhamdulillah. Together we can. Naye bw'oddamu okunvuma ne woba ondescribinze I will arrest you. Nze full figure. Nkusaba tumalewo ekintu kino mu kamera zino atutandika okufolowinga ebintu bya president byataddewo. Nyongera bategeza kigambo kimu ky'obumu bwaffe gemaanyi. Mbagamba nnyo nti success and failure based on reason and reality. Nti tufumitiza nnyo mu bintu bye tukola obulamu bwe tutambulamu bwa kusobagana. Tutambulira mu kusobagana, mu kwenyiiza, mu butamanya oba ne mu kumanya. Nabagambye nti ensobi zikola abantu balamu ne zigonjola abantu. Okwetonda kya buntu ate n'okusoba kya buntu ate n'okumanya ensobi yo kya buntu. Mbagambyeko wano akantu ke navuma Kasawini kemanyi nze ke namuvuma nganze tinali sifumitiza by then twogera just for nothing. Kati nga olaba abaana abamu abali ku mitimbagano bambi abamu tebamanyi kye bakola. Nene Bayibuli ebaga nti mbasonyiye okubanga tebamanyi kye bakola kye bakola. Nange nalumba Kase just for nothing namugamba namuvuma akagamba naye nange nawenda akantu bakakaza kati nanne SB4 bakakaza kati naye nange so akalaba newende galira mpulira nga so akalaba era navaayo mu lujjudde mu nsi yonna ne mwetondera kuba nange nagenda olaba eki too much because nali sifumentiza. So kyeki kye mbagambe nti ensobi zikola abantu ne zigonjolwa abantu ate obumu bwaffe gemaanyi okusiba si solution oba okutwala omuntu mu kkoto yagalizanga omuntu okukomera ntana ya nsi. Ekyokubiri nti tulina ebintu bino babitaano ebyawukana naye abatafumitiza tebamanyi kukola mu bigwa. Ensonga lwaki nsoma nnyo akatabo kano Reason has the word masterpiece nti okuvuma kwawukana n'okuvoola. Okuvoola kwawukana n'okutyoboola ate okutoboola kwawukana n'okusaaga ate okusaga kwawukana n'olwali. Ebintu ebiringa bya mirundi eno ojja kunsanga ne kusaza nga bw'obantwalako ebbina kirabe olowooze nti muvumi. Waliwo olwali, okusaaga, okuvoola, okuvuma n'okutyoboola. Kati okugeza nga mu akantu ke mwesibako akabbajjo nali mu nebajjo mmotoka tuli byaffe tunywa yaffe ebyokunywa bajjo olaga bwakumanyako olinga akanago kati mwe kyemwesibyeko ekyo kyemukomyawo kyemutambuza. So mu byonna okusoba kya buntu ate n'okwetonda kya buntu. Tutambulira mu kusobagana, tutambulira mu nsobi ate ffe tulina otereza eggwanga kuba tuli bannayuganda batagenda kubeera bantu bansi ndala. Era mu kwogera nagambye Kasawini tulina okutereza abaana bano okusiba si solution. Ne Kase baamuvuma baamwataakinga era mukubira Kase okuva teyali nawe yali masinde emirimu emitongole eggwanga giramuto yagiranga ngenda kuteekayo fayiro abaana abo banvumye nnyo gundi yanvuma ndimupangisa mbu ndimupangisa amanye ebizimbe bye nnina naye nga bonna bakimanyi bamanyi nnyumba za Kase olunaku banvuma ndimupangisa simanyi nali naye Yerusa oyo mwana nanvuma simanyi biki. So mu ngeri emu oba endala omwana waffe yasibibwa kuba oyo mwana waffe saamusiba nti njagala nnyo musiba njagala ssente musiba mujjemu essente nowe. Naye omwana nnyini yali afuuse bulabe eri obulamu bwe nga ye omuntu. Era nekigambe ne Kase nemuza ne video nemuga kwata omwana wo gwenna yenna bwolina bakinyanga akola ekintu kyo. Omwana ali mukule yekutte ebitundu byekyama abiwanisa bibisi bwati ani asobola omuwa omulimu. Omwana muto akyalina future anoonya future. Ffe maybe tulina mu future zaffe naye ye akyanoonya twekulidde. Kati omwana mama we teyasobola kumanya kintu kyo bayamwagala nnyo oba teyasobola kumwanzinga. Omwana bwakulema mwe gavumenti ekole ki era omwana bagamba nti omwana abakulema ensi egenda kukola ki. So mu bintu ebimu okutwalamu omwana waffe okukomera kwase yali solution naye tubadde tumudisciplininga n'abalala bakole ki kubanga omwana naawe nga woddala muntu ko yenna ali ku kamera ndaba oba ali ku YouTube. Singa omwana oyo omwana alumba omuntu nga Kasawini presidential advisor ekyo nga nawe okijjeeko Kusasira brand. It's a brand. Nata kumalamba faida nakaziwe kanakaziwe brand nalumba spice nalumba full figure
nangamba kapasita bujingo atamga Susan makula wetu you know nga kwa mama we wali muganda we oli mukwano gwe soko mito ngabe abantu bagende mwana wisewe mitu byokwachi wange ekyo ngabo okiraba kaniza wavunga kusasira so kuwa mulimu kusasana ndaba atende ya mufu matuli ngabo mulimu abala bangana bikola ki mulwanyisa mungere mwenda chiba abasipasa ndaba batanga mpaddo mwana ya mufu mulimu so mungere mwenda tulina bana bafe tulina okubakuza oba okubayigize gwanga mbadde wano mukogane mbagamba kasa nyo kusasira mwabala bange kulunga muyomba uyo mubiri bali basoma okwawula brand ku tuki gotosobola ku very from nowhere tewali akumanyi abaana bangi bakolera amanya nga tebasudda agaffe ne batebola family zaffe ffe ne batussa wansi ojja n'ogamba nti nze case nkola ku program bweti n'olumba omwana nga big eye n'olumba kufiga n'omuvuma bwatalina sikini bwe yeeruse ebizigo byamwoja naye ng'okola entertainment shows really entertainment music ene egattako bongamba nti no otunda ngoye nga tovuma nti ngoye embi wokala oli mufumbi wa mmere ate ogamba emmere tebiwomba ani agenda obigo oba you get my point mungenemu oba endala tulina bakyakaali bagiwadde omuliro nga wega nti kase mukujja ate naye agenda teekayo fayiro era akwira manaja kiganda nga manaja kiganda era manaja nga sooka ompeeze bu video nanga omwana nonga yasukka naye kanje tukwatagana naye kati bagiwadde omuliro baatakola entalo zaabwe kubanga ffe tulina obuzibu essaawa ya leero bwe ntula ku YouTube channel y'omuntu nkuba mileage bwe ntula ku programu yo njiwa views essaawa ya leero TV zicompetinga ne YouTube channels era YouTube channels bwe tuwa interviews aba TV batukyawo oba mugerimi ategeera omanyi ategeera si kwakwaze nti muntu ategeera nantegeera ajja kuba nkola ki antegedde nti balaba shows zigu kati nga balaba mu kayembe bafuna obulango n'okusinga TV tenga TV maybe esasula isi sasula miti naye gwokera kumanja mataka w'essimu yo n'ofuna obulango oli bwagenda ofuna nawako omugabo mukwano gwange kasukwaka namukalanga kanawo kamitwalo 5 basatu ate kakugundi nawako okukaka gundi oyo capital kalanga kanawo kamitwalo 2 so mu byonna njagala tugende kwa Kasonyiye kitalo nyo kusiba tutafe mu byonna njagala okubagamba nti tuyige bwe tukozesa emitimbagano kansolinge mu baana abaana abadde ku Facebook enfuganya kirungi oli wano mugamba nze n'abavumi nze teacher nze president nze chairman mvuddeyo olwaleero okwetonda eri buli muntu gwe nakosa nga muvuyita mu kuvuma oba oli kadaama oba oli sekadaama oba gwe kusasira oba ani oba muntu ki naye nga nakwata akimu sorry okwatanga kyabuntu era topic y'okuvuma njigala nganze gwe mugamba mbu yagitandika era gwe omwana ndaba gwe kadaama muganda wange waliwo amanya gagenda okuyakuta nze nagenda okwawabira 10 nagenda okutuukayo nga waliyo obuvidiyo 3 ng'olwedde bamulina kooki era bagenda okumuteekamu ng'amanya gajja mu kusaala n'abasajja nganze simanyi nakumanya mumutegere nti ebintu bye tukola abatusingako obukugu ne gavumenti etulaba ensi bwe beetulemye abazadde yaffe baatulema ensi egenda tutwandoolaga ate n'obukambwe ate twajjuse so mu kiseera kyekimu bweba otegedde ensobi girekeraawo oba ogijjeyo mwakola app naye mwebuze lwaki TikTok abannayuganda ffe tusiibako okuvuma n'okuwummula nga waliwo abaana abanigeria kati waliwo omwana gwemumwina gwe mwogerako oba yekkeri oba yaani kati yaliko Nigeria naye yali awo wakabi nnyo Kelvin lwaki bakadaama abannayuganda ne basinga okukompeninga n'okuwemula n'okuvuma si mu bubi naye kino nkigamba gwe nti teriyo bakadaama balala ensi nze naliko ambassador wa Middle East Consultant baatwalanga e Kenya bajjangayo abaana Rwanda ewawa lwaki bo tebaliiko oba you get me so mungeremu bwendala buli muntu yeetaaga munne abaana abo tuboogerako olwebyo babaleese bwe bagamba ate mu kubireeta mu kubyogera naffe tuboogerako olw'obuteebwa nnyo tomulumba nti kadaama naffe tuli bakadaama mungeremu bwendala kuba kadaama kitegeeza bukozi naye kati ate bo bavaayo ne balumba omuntu omu ekyo kifulufiga Jennifer fulufiga nga bo balina n'erinnya lye bakola ki kitegeeza bwe balina mu nsobi okusinga nze naye kati ne nvaayo okwetonda kubanga bo balumba omuntu oba ani ne bamukomerera oba sayimu nga bogana erinnya naye gwe oyogedde kadaama oyogedde ani so mungeremu bwendala
tuyige nneeyisa n'enkwata y'emikutu nti amateeka gasiweedali ate bano basobola ogasoma tebasobola kugabagamba kasani yagamanyi asobola okusubira mu nnyumba yo atuvudde nawe naye ne baganda baffe bayige obeeyisa nga bali ku mitimbagano tiktok eyewaako obujulizi gwevuma ng'emutaddewo n'akuma waali ne penyenga we lwaki ffe tusingako okuma ku tiktok lwaki ffe tusinga okuma abannayuganda nga tukutako kati soko kyebuzeemu oba wa pulezidenti bukulemye obuveeko tukwani oli omunyarwanda kubanga abaana bajjamu ensigo babajjamu ebibumba tovangayo kugamba nti bannange nze akulya bakadama bajjamu ebibumba tukoze tutya wabula wavuddeyo wafuufi basaba ne banyabo abali wano mwennabanabulire nsanyusa nnyo okuba nti ndi mu conference amanya eddoboozi bamutsakazi Ebya Kusasira presidential advisor collaborations nebaza katonda olw'ekifo kyenafuna ati nekikoleramu ebyenkola newa muganda wange Jennifer Fulfiga ayise press conference eno okuba nti mweri manyi nga ffe baganda baffe tubalina obutakkaanya ng'abantu naye nga tuli balubalu suubira abantu abasinga mubadde mufolowinga bamufolowinga Fulfiga ensonga yange yazze olw'ebintu bino ebyabaddewo ebya Sefco ne maama we n'abalala kyebaliza katonda era nebaza ne muganda wange Fulfiga okubeera nti nno asobodde okuta abantu abo bwe sibadde kubanga mu kyonna ekigendererwa kyange kyabadde tuba presidential advisors ensonga yaffe yakutaanya si yakusiba kubanga ndabye abantu bangi nnyo President Museveni bamuvumye naye bamajja mukomera nga talina emmundu alina buli kimu ekyasobola okukola okuba tasobola okusiba abantu naye akikkanya bulungi nnyo nabeera nga abantu abo engeri gyali mukulembeze abatambuza bulungi nnyo buli omu n'amuteeka ku kiti kye sikigirako emabegakaawo muganda wange Fulfiga sisuubira nti waliwo omuntu era buli President Museveni naye yamusonyiwa aye n'amusembeza n'abeera mukwano gwe afunamu obutakkaanya ne muganda wange naye kyannuma ng'omuntu nti omuntu uba n'obulumi ku mutima bw'otayinza kunnyonnyola ku buli muntu ng'omufuna butegeera kino kizze Fulfiga okunetonda mu lujjudde n'agamba nti yakola ensobi last time kyaliwo tekyali nga bwe kiri kinsanyusa nnyo okuba nti afumiitiriza ye nga ye ate n'akola nga presidential advisor kubanga ebintu byetukola nga ba presidential advisor tulina okuba nga tubifumiitirizaako ate nga tukola nga presidential advisor balina okukola kikola tube kyakulabirako eri abantu muganda wange neyanza okuba nti netondera kati mu kamera eno akulisa wanetonda mu maaso ga lujjudde lw'abantu ye yali payini yange era yensonga lwaki press conference eno ekoze eki mbadde serious ebyaddala nga ngenda kusiba muganda naye okusiba si issue bakama bange ab'enjawulo bankubidde nga bagamba lwaki mwerumaŋŋana mawulire lwaki mwerumaŋŋana ng'abantu ate muli ttiimu emu ba presidential advisor bangi naye tuli ttiimu y'abantu babeka basatu abamanyiddwa nga ba presidential advisors tukyebaliza katonda kubanga si kya buli muntu abasinga bamala okusoma nayikondo abasinga bamala kukola biki ebyamaanyi ennyo naye ffe bwe tuba nga twavayo nga tuvudde mu music industry tuka presidential advisors tukyebaliza katonda tumanyika kubanga abasinga boogera presidential advisor bamala Fulfiga Kusasira bucha n'abalala gye bali naye muganda nga waba asobodde okusumulula bali abantu beyasibye neyanza nnyo neyanzeege mukama akwongera emikisa ate akwongera ekitangaala kubanga abantu bano tubakulembeze muli mugava okusinga obukulu kutabaganya kulondoola amalwaliro pulezidenti gagambe galimu eddagala nti munema babagaye bave mu ntobazi tukozebwa ebintu feyo nga ba presidential advisor to advise the president etteeka lyabataddewo kiki ekigenda okugenda mu maaso kati muganda wange Fulfiga obanga otadde sefu maama we nsaba tumutye mama we munanga alina koza endala wadde alina koza endala ffe nga ba presidential advisors tulina okuba nga tugirondoola era njaga tugirondoola okuva kati okulaba nga omukyalo oyo ateekwa abantu bangi nnyo abakola ensobi nga tebasimanyi
sikkiriza n'abantu bavuma abantu era nsuubira nti abantu abo bagenda kubanga bayiga nti etteeka gye liri erikwata okuvoola omuntu n'okumutyoboola. Mpise mwanyinaze oyo kubanga ye yabadde yakiikirira bakadaama yampa fayiro agamba fayiro eno egenda kusiba muganda kubanga obadde tunabeera ready nakugamba nedda leero tulawuki meeting netugenda aba press conference njagala gye naye abeeko bakadaama kyabakola kubanga bakakkana emitima full figure infact yasinga okutumanyisa bakadaama gabonoga nti Kusasira yasinze okumanyisa ekintu ekyayala East African Legislative Assembly nti Kusasira kati full figure yasinga otumanyisa bani abasaasire oba omulimu gye bakola abazadde baabwe baleme kubeera nga bagamba nti mulimu gye bakola mibi babeera mu mbuzi babeera mu mbwa amiya okitegeera kigwewo tukimalewo mu butongole nze full figure nkusaba tumalewo ekintu kino mu kamera zino atutandika okufolowinga ebintu bya president byataddewo nga nsaba mama Sefuko tumute kubanga bwe tugamba tulina powers president yazituwa tubateeka tutandika emirimu gyaffe gye tulina okukola egy'ebutongole amalwaliro temuli madagala waliwo project Museveni zataddewo ezitakoleddwako naye nga babitandikako tulina okufolowinga ebintu ebyenjawulo nti abali b'enguzi we bali we have to follow ebintu presidential directives so tuleke bakadaama tuleke basefuko mukama katonda basaasire gye bali mukama abakuzi ate bongeremu amaanyi nabo kubanga babadde bamanyi nti bw'ovuma ofuna obwa presidential advisor ekitali kituufu kirungi muganda wange wakirabye nze mu kamera eno tonetondera naye nze nkusonyiye ate nkusonyiye mu buntu Alhamdulillah. Together we can. Naye bw'oddamu okunvuma ne bw'oba ondescribing I will arrest you. Naye mu kamera eno okoze ki? Nkusonyiye era nkusaba. Tugende mu maaso ne mujja president. Amin. Weewaawo. Zinayanza mugana. Okusookera ddala nga bwe nabagambye nti okwatonda kyabuntu. Ensobi zikola abantu nezigondolwa abantu. Nakibanyonyodde nakatibagambe nenga 10 nti chapter y'okuvuma twagigga. Era nnyongereko tonera Madamu Kusasira muganda wange sister wange. Ffe tulina bingi ebya family naye omuntu anyiga okunyiga nakyo kyabuntu. Omuntu anyiga teri mukufatanyiga. So nti ekira kyembaddamu bagamba ku bakadaama. Nti bakadaama nabo baali. Naye bwe nkugamba nti nno mulira ku kigo nga tolira ku kigo mbasigambe kitegeera nti alira ku kigo. Ekirala nti singa mbamba tubabaako okuboogerako ngono wagaye nti era nze ndabamanyisa babeera nabo ne beebowa nabo ne bakutakula kwekifulu figala kiri tolina figala bati novaayo nemukubamu olwali nga bonna kunyonye nti okusaaga okuvuma olwali n'okuvola byawuka so tetugenda ate kwesibira mu buddu nti tetwogedde netukoze eki naye oyogedde kiki musaze kyenkana kwogera mu kitiibwa musaze kyenkana wa era osaagana ekira kyenjagala okugamba nti mama wa Sefuko okujjako nga tukirishuwa nga nze kuba sinze namusiba sobola kusuubiza abantu njaga nnyo okuga kyensobola naye okujjako nti tukwata ne kase tuwaane nga bonna bagamba tugenda kuwaana ne kase okulanga abantu abo bafuluma era ne mama Fiina baba tumusabye aveeyo tulwanire wamu okulaba kuba emisango gye Mama Fiina alina post government. Naye waayinza ate wakitiibwa alina enkizo. Alina enkizo. Alina enkizo naye ffe nga ffe yo presidential yes. Tusobola okuhandolinga ekintu ekyo. Anti omusango gusigala musango. Ensobi esigala nsobi. Essaawa eno Mama Fiina tabaddeewo. Mama Fiina najja kussa oluvannyuma okuyamba omukyalo oyo. Abantu abasinga bamanyi ensonga Mama Fiina zakolako omukyalo twamusibidde mu mateeka oba wamusibidde mu mateeka. So we need to assist her kubanga bangi nnyo abakoze gavumenti ebintu bingi nnyo naye nga bisonyibwa abantu okitegeera kati ffe nga presidential advisor kitulina okukola kulwana wamu omukyala kubanga omuntu bangi nnyo okwayita obutali kyotali kimusango
naye ayinza okuba abadde tetulina bukakafu bulaga nti nabadde akyeyita oba talina takyekikola ki kuba tuba tuwulira miyase okuva ow'omutabani naye nga tetulina bukakafu so kiyinza okuba ekyokuyiga gyali nga tumuyambye okuba nti nno bamuta ate poliisi yaffe eya Uganda bintu bingi nnyo abantu bangi nnyo beetadde ate abalina n'emisango kakatekera buvunanyizibwa bwange wamu ne Jennifer presidential advisor okubanga tufolowinga ekintu ekyo kyamanyi nti ajja kuvaayo ajja kubaawo okuba nti nno tumuta otabuzukolewa bantu bangi nnyo abasaaba abantu naye balaba oba tuba mu fayiro ye ne balaba nti obuzibulo nizigonjola bantu so manyi ngenda kubeerawo okuba nti mama Sefu bamuta ne Sefu bamuta kuba tuno bafuluma ate muganda nga abasonyiye kyamaanyi nnyo kyebaza Katonda bubanyobaire ddala naye ensonga za omulala oli yani simpoke ajja zimala ngaye naye ezaba Sefu yampuma naye nkusaba Sefu Cameroon obunadamu kyanyiza okugamba Sefu nti Sefu manyi bagenda kuta naye ekintu ky'okuvuma nze nange yanvuma naye engeri gye kibaddewo nti nno madamu Jennifer yabayigiriza okuba nti bavuma yali kiyamani waakyo ate era yakusonyiye era yakutadde ate akigadde essomero yaligaddewo ate wakyali muyizi ayingira mu byogeddwa so mbasaba okutaddamu okuva kubanga okuvuma musango so mbasaba okyokuvuma kirekere bwajjanga yokwekatagni awarest nenebaza mukulu Kiganda manager wange thank you very much kubanga wandiddemu oluko ndabadde ngenda kusaba full figure naye noyimirirawo nga ggwe noŋŋamba nti nedda tuva Luganda webale nnyo kuba obusungu bwabuntu okunyiga kyabuntu nenebaza monyaze Sefu bakadamba full figure tagenda kuddamu naye tagenda kubaasa abantu abatali bakadamba okugenda okukola ejjuddemu bantu ba gavumenti so then njagala okukanya bulungi ensonga eyo kubanga bangi nnyo abakibadde emabega wa Kayanja kuba tukiggala abasinga mbamazi